okuva we wajja ku nsi kuno. Mm. Omanyi omuntu gwe badde bayita Queen wa Bungereza? Mutegeera. Omanyi gy'ali olwaleero? E Bungereza yavaayo. Mbuzi ali Luda. Ali Luda wajja. Ali Busoga mu Uganda. Yee. Mu Africa. Hey. Bamuziika Bungereza. Abantu basatu bali Busoga. Queen ali Busoga? Oyo omu. Omulala taata. Governor of Bank of Uganda. Aliwa. Naye ali Busoga. Mbuzi owokusatu. Owokusatu. Speaker of Parliament ya Uganda. Naye ali Busoga. Mbuzi kyalo kitaata. E Busoga omanyiyo. Manyiyo. Bayite jinja. Mm. Ng'okutta olugudo olugenda e Kamuli. Mm. Wabwe otuka ku round about ku mailo bbiri. Luno lugenda Iganga. Mm. Luno lugenda Kamuli. Naye ng'okutta olugenda e Kamuli. Ye taata. Wano waliwo enankani estate nene nyo oba ya government oba ya ekitwa Mpumudde estate. Mpumudde? Mpumudde estate. Kakati wansi wano. Wansi wa Mpumudde. Waliwo akatale kanene nyo era we nasuubuliranga empuuta nga nzijja bukungu nzireeta awe mafubira nga nzijja n'entala bbiri. Olutalo olumu nduwa mukwano gwange nga gwe n'agenda mu jinja Central Market n'atunda okumala wiki nnamba. Bw'amalawo n'andeetera ssente. Nange n'entunda olutaala lw'ensigadde nalwo bwe ndumalawo n'enzirayo bukungu kaakati awali we wali akatale bakayita Mafubira. Mafubira Market. Era eggombolola yonna eyitibwa Mafubira. Kaakati okuva Mafubira ng'ogenda e Buwenge oba ogenda e Kamuli. Mm. Wakati wa Mafubira ne Namulesa we wali ekyalo kyo kye bayita abantu bano abasatu gye bali. Mbuuza kyalo ki? Kyalo ki ekyo? Wakitaka. Bali wakitaka awo? Bali wakitaka awo. Bakola yoki wano Mafubira wali Namulesa naye wali ekyalo webeerondera basatu bonna bali wakitaka ate omanyi faamu gye balina kati balina faamu balina ne faamu awo embadde bafa tebafanga balina faamu era faamu eyo we wali ne faamu yabeesigye mbuuza bayitawo batya ssebo Namagombe kwata bulungi ekifaananyi ng'onetegereza nkulaba Namagombe bali Namagombe ate bonna bomusatule babadde tebalina wadde akayanako ente naye ka tebalina faamu nkugambye mbuuza buli omu alina ente mmeka balina ente mmekammeka Queen ali mu ntaana Governor of Bank of Uganda ali mu ntaana yali talina yadde wadde akayana omulala owokusatu Speaker of Parliament ya Uganda naye ali mu ntaana balina obugagga bali ate nze bwe seegomba kubanze kati ngaana wadde ente emu ngirundira wa mpulidde ekirango abalina embizi embuzi embizi ente enkoko mu bizibe kati oba n'akakoko baŋŋamba kasiba kati ente n'agirundira wa bali eba ab'entaana babeere n'entaa zaabwana buli omu ali mu ntemeka ali mu ntaana yali Queen wa Bungereza nga talina wadde akayana niyo olwaliro ali mu ntaana mbuuza Luda wajja Luda weeyo gyazirundira Namagombe we wali faamu Namagombe Namagombe kasanga tyawo ono kasanga ti eno nangabo ngobe nangabo naye olusenyi lunene nnyo abagagga bangi balundira omwo abagagga bangi balundira omwo faamu yo Namagombe hey. Wangi ssebo